Tuli ku lifestyle mukora mutya mirimu jamu je musinzira mwe bale kubirayo mwe bale kadeke mutuwa mbala musiza atubagala nyo Rose Constructions ekola kupya kuzimba ngabo obimanyi ejja kuzimbira enju okuteketekere wono bela nebilala banonyo kuziro musavu munana munana kirana munya savu mwe muchenda mutano aga genda tegedde kata amala gagamba anti Bryan White Bryan Chirumira arabikanga Olutalo bande wakati we ne Balam Balugahare bloka we na rem gara bikisawa yo na rugenda kugwao lwachi okusinzira kugava ku side eyo gagamba anti Bryan White mwetegefu yetondedde da sina mwetegefu yamaze dokwetondera Balam babitudde mu byogera jukira Bryan White abadde nga alumba Balam Olutalo ngagamba nti Balam yomugwa mukuba bamusuze ekisawo baba musuze omukono okuva mu state house wali ekintu abadde nga kimukuba bubi nnyo era mumula okulaivu zazze nga akola byabadde nga gyagamba ebyo nga akakolimira Balam n'okuba nga akomplaining eri Balam nti munnange ekintu okikola ki onyononedde obulamu onono jukira abadde n'ebizibu bingi nnyo emabega omuli ebyokukwata abawala bali bamutekako n'ebirala bingi ye byagamba nti byali byabufuzi nga bamukubayo bano ba Balam. Finally agentegeddeko nti these guys batuse ku agreement y'okuba nga bakkaanya era mbumbumbu olw'okuba tewali anyway saawa kugera kye bagambye kirala naye batuse okukyokkaanya okulabika nti ebibadde biriwo bisiimulwawo bad blood gye badde balina eveewo era anytime tuyinza okulabako ku Balam ne Bryan White ku same table era nga tusubira press conference mbu anytime yinza okufuluma juko n'omwami abadde mulwadde nnyo abadde agamba nti mulwadde ne wankubadde bad black yavaona abisambajja nti si mulwadde musajja dduka misango gyaki gya parliament parliamentary committee eyekwatagana ku human rights yali yamusamuni wange mwetaaga wabula ovali yamuyita talabikanga yo kubanga yafunamu okulwala oba okitegera so anyway fena tusigala tubanna Uganda nakubadde ebyenfuna osibitu kyankalanya anyway that's good wetwala tulira ekitunga kino nga Balam ne Bryan banaba bateredde kubanga bonna ekibalwanyisa kiri kimu President Museveni ya barwanyisa tewali kirala nze wasemamira.